that there is no supply of food. As, like you are saying, like you are and our government, it has taken some time. In all mosquitoes? Oh, no, the system that we use, maybe we should show you. The system good. Nothing in Mosquito Garden. Supply them. We have to get my analysis. Out all my things for dipping into chemicals and all that. So when we change the system to a computer geography system, NMS didn't have those things. So Masawa Wing started, rather the hospital started procuring it through Masawa. Okay, you have it. Okay. The last time we got this system, it was a donation from Polica. That one has ceased to operate, or which one? The one we removed, the manual. Yes, it has ceased to operate. It had collapsed. Yes. But yeah, the technology improves. Yeah. We really got more telegrams. It makes the growth better. The people to grow more than. Like we came from analog to. Was invented by who? Koika. Koika is Japan, and rather Korea. Korea International. Koika is K-O? I-C-A. I-C-A. Korea, over this one. Let us give you let me know. Not here alone, it would be the worst there. So we need to ensure that every time we need to have a bad flow person. For me, I would be doing that, but we are not supported. I can even bring disease to patients. Gani mu burumi ndi kuja gani ya kutafsana no mama eh mama you cry so much so that your pain goes away adu ga ni sendu ku ni sausa timo ni mulola ko adina banu mwana wa somo sindi adine ngo mwana we mu ku nenga wa soma ni mu sabita na mama ndi no ba kama desi ba ku kana binoni na tino na mama ndi ni sendi ke mu ndi ni mu burumi ya ta kula asa ke bani kusa uno ni chimtu aro chitabu ni sindi kakaka. Aruma na ino wacha atakanga kula bibi ndiyo ibu lafuba mwadi ya nenga wadi hazika mshita we she ndi mda shuwe shita ni wako wani wako inula kusabu papula ku ufiti ngomu ndiyo sinimu la handu wani la wenda ambensi mbani bibi ndi mwa nasa kula kakoko la jio kule bibi ndi mwa nasa kula mbidi usi wani wala akura ambisi lako sinimu wala hile wana ambisi lako tabi osu mwana iwa kula niyo vika nikisi kiso last tabi na paka biale kampesa tabi kama kandina. I think about
Bwengoberedde okujja okulaba abasawo ne beekwasa nti babadde bagenze
mu chemisana na yenga che kitufu kiba dent bwe baba balwadde bazze te baba sanga munye baliyo kabasikirizibwa gendo kolele bweru abantu je bajibwa ke sente nyingi era mbadde ndi awo nawe ne wajjawo omukyala naye ng'abasawo mu kumujjanjaba baamukalubyako obulamu ne bamutuma ebintu byalina okugula ate byatakozesa bamutumye genda ogule bino ate n'abigula ate ne batabikozesa kati kyensanze muno ate ng'ekituufu ddala kiri nti tulina ekizibu ekyabasawo muno abakolagana n'obulwaliro ebweru eyo omulwadde bw'abazze muno basala amagezi gonna ne bwaba alina kugenda kufuna X-ray ya gavumenti egyosasulako akasente akatono ne bamubuzaabuza abantu ne babulawo ne bamusikiriza agende mu eyo mu ba private gye bakyajinga essente ennene ngayo oluvannyuma lw'okubeera nti oli agenze eri alina percentage gy'afunako so y'ensonga lwaki olwaleero nzize okulaba nti neetegereza ensonga eno ti n'ekirala kye nzudde nti tubadde n'ekyuma ekyaffe ekikola X-ray neye ekyuma kyaffe ekyo beekwasa nti kya mulembe nnyo nti naye ate firimu tezirabika y'ensonga lwaki baateekawo akasente akakatono naye ate ekintu ekikulu nensanga nga ne ultrasound machine eno gye bayita sikaani eyaffe wano yaliwo naye ne bagamba nti baagitwala bagende bagiddaabirize naye nga tekomawo kati ate ne kineewuunyisa kuba buli lunaku mbadde nfuna obuzibu obw'abantu okujja okulipootinga gye ndi nti banoonya sikaani naye babatuma okugenda ebwere y'ensonga lwaki nzize ndabe nti nzuula amazima era kati okusinziira ku ebyo njagala okuwandiikira bakama bange abansingako tulabe nti tukwatagana okulaba ntugonjola ensonga ezo kyo kijja kugwawo nga abalwadde nabo banyambye kati nga boola abatandise okubeera nga bampa amawulizi nentegeera nti bamurifaalinze nze nentuma abantu okugenda okulaba wawe bamurifaalingidde nenkolagane n'abakulu b'eddwaliro okuzuulaani yalifaalinze bwe tunaakola ekyo n'abalwadde ne beeyongera okuba abavumu okututegeeza ki ekigenda mu maaso kijja kugwamu nga tutandise operation ey'okuggala obulwaliro bwonna obutatuukiriza mutindo n'obutakkirizibwa kukola nga tebulina layisensi tebulina n'abasawo kyokka kyokka ekinaasobola kwe kubeera nti tubuggalawo buleme ku operating era tutandise Yeah, I don't see it so bad, you know.